Minister Mbezo yenjigirize ebisookero wa Kongozi mu Yosemite asinzidde ku St. Joseph Secondary School e Nansana n'asaba abazadde okukola ekiri wansi w'enjuba okwongera okusomesa abaana baabwe empisa n'obuntubulamu. Tusomesa abaana naye ng'ate bwe tutana obudde abaana okubayigiriza empisa, okubayigiriza obuntubulamu, okubayigiriza okumanya ki kye balina okubeera. Nzijukira nti bwe twali nga tukyali mu ssomero batuyigirizanga okula nga tuli nga you are a lady. Not a woman, but a lady. Omwana omulenzi nga bamuyigiriza to be a gentleman. Not only a mere man, but a gentleman. Seninde era ayagala abazadde babe basaale nga batuukiriza ebirooto by'abaana baabwe nga bababuulira bye balina okukola nga bali mu masomero. Ekikulu kya byonna si kusomesa kutuusa mukulu, naye okusomesa okulaba nga kusomesa an all-round child. Kyendabye mu ssomero lino, n'olwekyo njagala kubeebaza, mbazaamu amaanyi mufube okulaba nga musomesa abaana b'eggwanga. Tuggyemu omwana ajjudde, so si omwana ow'ekitundu anaagenda emakeerere ng'omubuuzi oyagala kusoma ki nga akutegeeza kyonna kye banampa. Nolwekyo mwebale, mwebalire ddala. Mbadde mbuuza abaana oyagala kubeera ki nga buli omu alina ekirooto nga bakubuulira buli omu kyayagala okubeera. Nga tuyingira mu biseera by'oluwummula, minisita akubiriza abayizi okwewala emikutu kimugattabantu oba giyite social media kubanga gyonoonye nnyo abayizi. Naye omwana n'atuula ku TV okuva obudde lwe bukya paka obudde lwe buziba, byayiga byonna biyigira okwo n'omugulira n'essimu asobole okuyiga ebya social media, naye nga tomuwadde budde kumuyamba kumuyigiriza na kumuyamba kumanya kusunsula ebirungi n'ebitali birungi. Abaana batuwa bako, mikwano abaana batuwa bako. Bannanga bali wano munanjulira, omuntu ne bw'aba alina diguri ng'agisomye naye nga talina values, nga talina values, omuntu oyo abeera kipapula. Akulira essomero lino Esther Nakibuuka agamba nti ebikozesebwa mu sayansi bikyali bya kusoomooza naddala eri amasomero agasinga obungi, bw'ati n'asaba gavumenti ebakwasizeeko. Kati eriwunga laabo tesobola kuba akomodeetinga ne bakola bulungi sayansi ezinga beetaaya. Kati kye batera okukola ebintu ebyo tusinga kubisikira ne tubitwala mu kiraasi eraba nti basobola okusomesebwayo. Ekyo kitugobya nnyo emitwe. Minisita asoose kulambuzibwa ebikolebwa ku ssomero lino nga mubaddemu ebya sayansi n'ebyobuwangwa.